watching Top Television, the Tower of Praise. You are watching Top Television, the Tower of Praise. Balamusizanyo bannange nate tuli ku program Health Today ku Top Television channel 28. Eno program ekubula ebikwata ku bulamu bwo, engeri gy'osobola okubeerawo ng'oli mulamu, engeri gy'osobola okwejjanjabamu, n'engeri gy'osobola okuyamba banno. Ku mulundi ogwayita twali wano ne musomesa waffe gumanyi obulungi nnyo Fagino Mande nga tulaba ku exercise tutuuseewa era oyinza kuyambibwa otya ng'okola exercises. Mwebale nnyo kubeeramu naffe mwenna. Era mu ngeri emu ku mulundi ogwayita twalina omusomesa wa biology ng'asomesa ku mannyo oba ng'amala ekitundu ekyo eky'amannyo. Olwaleero nzize mu ngeri ennungi gye mwansaba edda okumala myaka ndowooza ng'ebiri naye nga nkyabagamba mulindeeko nkyetegereza. Nzize n'omu ku bakugu be tulina mu ggwanga lino, omu ku basawo be tulina, omu ku bayambye ennyo abantu baffe naddala ku bintu ebikwatagana ku ndwadde ez'abaami n'abakyala. Tugenda kwogera ku ndwadde oba tugenda kwogera ku ngeri gy'osobola okwekuumamu. Si kyokka n'onoosobola otya okwejjanjaba singa oba ofunye obuzibu. Ndi Kitolo Sebadda omuteesiteesi era omwanjuzi. Munzikirize mbanjulire Dr. Mpungu azze olwaleero twogeremu naye. Bw'oba olina ekibuuzo ky'obuuza weereza text yo nga bulijjo tujja kuba tujja gifuna wano, n'oluvannyuma ekinaba kinzise tujja kugiddamu ddatusobodde. Ssebo Dokita tusanyuse nnyo okuba naawe olwaleero. Nkwaniriza nnyo ku studio zaffe eza Top Television. Ssebo gya kumanya okusooka Dr. Mpungu yaani? Dr. Mpungu kozi erinnya Mpungu livuga nnyo mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga. Nze Dr. Mpungu Kasimu nzaalibwa Butambala Bwengo era mbatumidde nnyo bawaŋŋonge. Weewaawo tusimye nnyo okwema naffe. Olwali tugenda kwogera ku bintu ebyenjawulo. Kati taata wange oludde ebbanga nga ojjanjaba abantu, obujjanjabi buno bumazeemu emirimu gino gimazeemu bbanga ki? Obusawo bwange kumpiko nnyinza okuga nti ebbanga ly'obulamu bwonna lwali ennaku zino waliwo ekintu kye tubuuza nti omusawo y'atya. Abakugu bagenze bakyegattako nti omusawo bazaala muzaali. Omuntu azaalibwa musawo okusinziira ku basawo bye bakola. Mwana tuno nganze bwe nazaalibwa nga ndi musomesa. Naye wazaalibwa oli musomesa. Kale omusawo mu ngeri eyo bazaala muzaali. Lwaki nga nti bazaala muzaali? Bw'otunuulira obukugu bw'okuzaalisa, bw'otunuulira obukugu bw'omuntu okuba nga tafuluma, bw'otunuulira omuntu okulwala ng'asesema. Waliwo omuntu nga bw'aba mu takisi omuntu n'asesemera ku mutwe gw'emabega ng'ali kugwa mu maaso naye akola ki? Naye asesema. Kati omusawo ate ye asembera busembezi. Kati ekyo si kintu ky'otendeka omuntu, kintu ekizaalibwa mu muntu. N'olwekyo obusawo bwange bumazeemu ebbanga ddene nnyo, naye okuvaayo eri abantu ngenda kuziringula emyaka 10 nga ndi mu busawo buno. Basawo balimu ebika bisatu, bibadde 2 emyaka gyonna egiyise. 2011 obusawo bwafunye ekintu ekipya. Waliwo gwe tuyita hemodoctor. Ye musawo gujja okusanga emulago n'ettaawo n'akantu mu bulago ng'akuggyako omusaayi n'afumita. Ne wabaawo gw'ojja okusanga nga alina kyayenga ow'emmumbwa oba ng'alina kyanyeenya. Ne wabaawo gwe bayita naturopathic doctor. Awo ye category gyengwamu ngwamu naturopathic doctors. Naturopathy ekitegeeza butonde, nature. Bakakizuula babakugu nti omuntu aba kitonde. Omuntu bw'aba abeera kitonde, obujjanjabi bwe buteekwa kuba bwa butonde. Oba nga bw'olaba emmotoka. Emmotoka eba n'omupiira. Omupiira bwe gufuna ekituli tosobola kuleeta lulagala lwa kitooke n'oluteeka wali ekimu kiramu ekirala si so ne lubanga olw'ekitooke kya nakyetengo nga lukumu era weetaaga kipiira kinnaakyo kye kiba kitisibwa. N'omuntu bw'afuna okusomoozebwa mu bulamu yeetaaga bintu biramu. N'olwekyo abantu
balina kutendekebwa ku musingi gwa naturopathy gwa bulamu. Webali nnyo. Kakati taata wange mu myaka gy'omaze gino ogambye 10 oba oli awo n'okusoba 10 n'emeka, ndwadde ki z'olaba ezisinze okutawaanya abantu mu ngeri ezitali zimu? Waliwo okusoomoozebwa okutaleeta buvune. Omuntu munene nnyo takyagala, omuntu mutini nnyo takyagala, era oyo naye yeetaaga musawo okusobola okukitereeza. Naye ate waliwo okusoomoozebwa okukulemeza mu nju. Omuntu agenza okwekebeza n'akizuula nga yafuna akawuka, ate alina okubeerawo alina ne baalabirira. So endwadde ezisinga zigwa mu kiti ekiremesa omuntu okukola. Ng'oggyeko ebiteebereka ng'obubenje, naye endwadde ezisinga zigwa mu kiti ky'ebyo ebiremesa omuntu okutambula, okugenda okukola oba okukola emirimu gye. Ndwadde ki z'olaba ezisinga ennyo okutawaanya kakati? Kyenjagala tutandike kubanga kyetugendako mu maaso. Naye ndwadde ki w'ozudde nti awantu wano walemeseza kubanga akawuka kali katawaanyizza abantu? Kituufu nnyo. N'ate waliwo engeri gy'oyinza okukewalamu. Ndwadde ki z'olaba awo wakati awo? Wakati awo okusookera ddala omuntu aba yazaalibwa buzaalibwa. Bw'omala okuzaalibwa n'ojja ng'osanga ebizibu. So ffe ate abasawo tulina n'ebizibu ebirala bye tulengera ng'okyali eri mu nsi y'olubuto. Bw'omala okuvaayo n'ojja ng'osanga ebizibu ebirala. Naye ensangi zino endwadde ezimazeeko abantu emirembe n'osanga nga amasimu gayitingana ku buko, abooluganda batudde obufoofofo, endwadde eyitibwa ey'obugumba oba obutazaala. Endwadde esattiza abantu, so omuntu waba atambudde tekimweyoleka, naye ate mu ngeri emu oba endala naye waatudde abaalaba nga wookya. Nawe wava n'abayimba ennyimba nti obufumbo yeki fumbo ye mwana. N'engero nnyingi abaganda zibagereeza. Nze ndaba ekigambo ekyo kikwataganye nnyo n'abakyala aba abaami okufuna ekigambo kiyitibwa enseke. Okyogerako ki? Obulemu bwonna buba ku nseke. Kuba teri azaala, teri mwana azaalibwa ng'oluseke terulina mugaso gwe lwakola. Ate teri azaala ng'enseke zifunye ekizibu. Kiringa amazzi ga payipu gano oba ga taapu getunywa ewaka. Singa payipu bagitemerako ewantu, gwe ne bw'osumulula kano ka taapu n'okanyeenya emirundi ddala, amazzi gaba tegasobola kujja kuba gayina omukwesese mwe gakola ki mwe gayita. N'olw'obukulu bw'ensonga eyo abantu bafunye okusoomoozebwa ku nseke nga bwe ziri nti zirina ez'omukyala zirina eggi gye liva ne lijja nga liyita mu luseke olwo ne lituuka mu kifo erindira essajja. N'omwami eggi nga terina bakufuluma kugenda mu mukyala nalyo lirina enseke gye zijja ziyita. Process mwe lijja ziyita. Naye enseke ezo ze zisinze okuleeta ekisibo. Kaakati enseke zino ez'abaami ffe n'ez'abakyala zifaanagana era zifuna ebizibu bifaanagana, njawulo kiri wakati awo? Enseke z'abakyala tezifaanagana na z'abaami, ate ne mu nkolebwa yaazo era tezifaanagana, ne mu nkola y'emirimu tezifaanagana. Ekyokugeza, omukyala alina ekifo omuvejji mu Lungereza eriyitibwa ekifo kye bayita ovary. Eggi eryo baliyita oval. Lijja litambula nga liyita mu nseke ziri z'oyogeddeko ziyitibwa fallopian tubes. Bwe lijja litambula lirina ekifo mwe lituula kye bayita oviduct. Ekigambo oviduct kiri nti ovi ne duct, ovulation duct. Kakati omukwesesa omwo mwe lijja liyita ne libaako ekifo we lirindira liri essajja lyo liba lyatandika dde okujja. Ze periods z'abakyala oba kwe kulwala kw'abakyala kw'olaba nti lijja litambula mu bifo byalyo nga bwe tunnajja tukiraba ne lirinda bulinzi liri essajja. Ate essajja lyo litambula nga lirina amazzi mwe liyitira lirijji. Ate kano akasajja kantu akatonde era nga bwe tunaakalaba kalina omutwe kalina n'ekikira. Akati wakati awo ndwadde ki eziri common oba bizibu ki ebiri common ebitera okulemesa okutambula flow eya ebintu bibiri okuba nti omwate alema okuzaala n'ebizibu bijjira waawo? Mu kusookera ddala kasookere ku maami kubanga abaami baba bampimpi ate abakyala batera okugaziwamu ensonga eyo. Omwami abeera n'amagi. Amagi ago gakolebwa bukolebwa. Tulina akafo mwe gakolebwa era nga bw'olaba omwami nga ayambadde underwear. Ekifo ekyo ekiri wansi mwe mutuula oba abantu baziyita ensigo naye olulimi lw'ensigo lwakozesebwa emirundi ebiri. Ensigo ez'oku mugongo ndala,
n'ensigo zino eza wansi nazo ndala naye bwe nkozesa olulimi nti ensigo za wansi nsubira atulaba asobole okutegeera ekintu eza kati ezo ze zitereka amagi era mwana wattu kino kyewuunyisa nti amawanga agakulaakulanye mu kusoma obutonde gagenze gakizuula nti omwami tateekeddwa kwambala kawale kali ak'omunda akamusiba akamumiima era ku mulembe guno obutazaala kwe businze okuba bajjajjaffe yazaalanga abaana nze nsibuka bule naye ebule banaddawa yazaala abaana abamu nakati nkyamanya bamanye baali bangi ate ab'ennaku zino basatu noonoonya owokuna n'akola ki n'agaana bayambalanga bebayita bupijaama okabakawanvu yabangako no n'oluwuzi omutaka eri wansi yetaaye ebbugumu bwe liyitirira obungi liremesa era singa okitunulira mu ssaawa z'ettundu nojjayo abasajja nga basobola okwewaayo ne babaako kye beeyigako ebbugumu eriba eringi obuntu obwo bwesikamu ne bwambuka waggulu ate ku makya ku mpewo buba buleebetawo kati ekyo kireeta kyosanga mu malwaliro kye bayita low sperm count omuntu okubeera nga talina mazzi gamala ate amazzi lyetterekero ly'akakamutaka webale nnyo mbategeeza tulina Dr. Mpungu atunnyonnyola ku bintu ebikwatagana ne infertility okuzaala bitugenda okutambulamu okwetooloolera erudda awo njala nkutegeeze nti puroguramu eno tuna tugenda mu maaso tugezaako okubikabikako naye nga twogera ku sayansi era yennyini akukwatako nange akwata taata nga tugenda okumulamu waliwo ndwadde ki zomanyi zitera okulumbalumba abantu awo era ezibalobera endwadde ezisinga okutawaanya abasajja ebintu ebyo bimanyi okuzimba nosanga nga byazimba empanama bimanyi okuzimba okusingira ddala mu maaso awo tujja kulaba mmere ki oba mbeera ki ezibizimbya ekirala bimanyi okubula omu alina kimu omulala byombi byakola ki nga bwe yakula bw'atyo ate ejjukira bye bitereka ki akamutaka kali akavaako okuzaala kw'omwana kakati bimanyi okubula nebibula nakeera ku makya nga tabiraba toneraliikiriza katugende kumubona tuwumulemu katono nnyo ate tukome ojjukira tiine Dr. Mpungu tova. You are watching Top Television, the Tower of Praise. You are watching Top Television, the Tower of Praise. Balamusiza nnyo nate jjukira tuli ku program Health Today. Program ekubuulira ku byobulamu bwo nga bw'osaanidde okulya, okunywa, okwejjanjaba wamu n'okulabirira abantu abakosebwa. Mu programu eno twogera ku bintu bingi era mutusabire kubanga tebiggwaayo. Ensonga gye tukutteko olwaleero nsonga nkulu ate ekwata kaŋŋambe nti buli maka buli muntu. Tugitandikidde wakati kaŋŋambe bwento naye mutusaase programu zijja kuba nnyingi n'okusingako. Nkusaba towe kuba simu kati wabula weereza text oluvannyuma lwa programu ojja kuba otegedde ansa tunaabo boolyawo nga tugize mpozi nnyongera okujjukiza abantu abalina akawuka abegattya mu kibiina ekiyitibwa Singles Project nga mwegattya ku programu eno Health Today. Nnyongera obajjukiza nti ekitongole kyammwe kyakugulwawo ku nnaku z'omwezi 25 omwezi guno ogwa June awo wennyini ku headquarter wennyini okulina office eza Umeme Kabuusu omwami w'ekitiibwa Robert Sebunya nga 25 tujja kubeerayo n'abakulu n'abalala bonna. Era nnyongera okwategeeza nti Baptist High School tugyebaza nnyo olw'abaana abataano beyatuwadde abava ku programu eno gamba abaana ba programu eno okubasomeseza ku bwerere mwebale nnyo ne Victoria High School nekola kikimu enansana tukwebaza nnyo era tubasabira nnyo omukisa omunene nnyo era omulungi pozi nekiraba ne muleme kusuula busaaniko myala enkuba etandise okutonnya mulabe nti mulongoosa ensonga eyo. Taata wange oyogedde ku nsonga emu ku nsonga enzibu ennyo ezirobera eziri common ezigaana abantu okuba nti bazaala ensigo zibula naye olowooza obwo tebuba bulwadde dogo tukiyita kiki ekyo anti bwe tubadde kyenseke ensigo zino zetwogerako zezitereka mu mutaka buli omusajja mu musajja naye bwe buba butambula buyita mu nseke kati kitegeeza nti singa birwala oba singa bibula etterekero ly'obusajja liba teririiwo bwe liba teririiwo tebujja kutuuka eri mu
mukyala n'olwekyo okuzaala kujja kuba myekete n'olwekyo ebintu